Yes, okay, banafaba Empire Movies Productions. Bakuletedde firimu endala yino. Kasitoba nga walaba ku kiboki na mwandu. Kakati wegasebe ne banafaba TAMZ Media. Okutusako firimu yino tugenda maaso kasoke tulaba akalango. Bali kujiyoka nga mbere ngamba Mindi. Yajifuna mu kiroto Emindi. Empire Movies Productions Kasenge. Emindi ensikire ngemaze okulabi kanti eyingidde yajjanga obugenyi omuntu yenna kyolaba n'ogamba kyerondera taba mubbi yatandika kuyonka. Emindi enyonkerere eno Mindi kikula ki nze njasama bino bikirya omusajja ono okuvala yafuna Emindi empisa zakyuka yeyisanga bwayagala walaba ekibbo kya namwandu nkulayiriridde okufa ng'olabye kukundiri obukukujju bwalyo nze sivumwa tukyalaba kalango tukyalengera kalango omusajja ono okuva lwe yafuna Emindi tabawe nga abala nnyo taba abala n'emirandire negisaako taba omanyi taba ne taba byanjawulo tugenda mulemesa okunywa Emindi kakati omupango ogw'okulemesa lodi okunywa Emindi zizinga tukyalaba kalango nagambye tegenda mbava movie center Kisenyi bus terminal RO16 tukyalengera kalango kyekyakulese omusajja buli omu amwogerako nga bwanywa Emindi kati omwogerako onyooka kiki ekinguddeko ekizose ebalusenga ya Subaru omusajja ono lwaki bamwongerako zizinga nti yafuuse ekyenena busimanyi buli womwogerako otambula oyavulanga emmo buli yavuma zizinga sawa yakubonaabona zizinga ono alimuki temuddamu okumanyira zizinga wa Mindi tukyalaba kalango emboko nga ne bwokwatayo zizinga womusobya firimu yino Emindi ya zizinga tesula ku nsi okakwata abalenzi kye bakola engeri zizinga gyatufukidde ekyambika kyetulina okuleka ntukola afazali tulepinge kabalake tulabe oba Emindi eneemanya ani alepinga muwala wa zizinga najjayo ebikola Emindi nemuzibikira ennyu bagiyita Emindi ya zizinga wabula noonya kopi kati